amanyaganga yenze Edi Mezaya nga ndi wano e Sweden olunaku olwaleero mazuukira aga Yesu Kristo era bannayuganda mwenna abakkiririza mu nzikiriza ey'ekikristaayo mbegayirira era mbasaba nti bwe mbeera nga nnina kye nkunyiizizza ggwe ng'omuntu nsaba onsonyiwe nga Yesu Kristo olunaku olwaleero bwe gali amazuukira ge nsaba nkozesa omukisa guno nsonyiibwe era naawe munnayuganda wenna ali eyo nga oli mugoberezi wa Edi Mezaya nkwebaza bannange weebale nnyo weebalire ddala sirina ssente ze nnakuwa kungoberera feesi yange eyinza okubeera nga si ye yandisaanidde okubeera mu ssimu yo okubeera ku laputoopu yo okubeera ku kompyuta oba ku ttivi yo era eddoboozi lyange liyinza okuba nga siri eryo erigwanidde okubeera mu matuugo naye Mukama Katonda yeebale eyasobozesezza Edi Mezaya okubeera mukwano gwo tuyinza okuba nga tetwogera naye ate bw'ongoberera bw'owuliriza bye njogera oluusi birimu ensa oluusi tebiriimu nsa nkwebaza sinze nkwata ssente n'enkuwa okuteekako data oba ezigula gadget gy'okozesa naye byonna obikola lwakwagala nsaba ntwala omukisa guno ku mazuukira neebaze bannayuganda mwenna abangoberedde okumala ebbanga eddene bannange mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba neebaze Ugandan community in Sweden mwe munninako obuyinza kubanga mbeera nammwe mpangala nammwe bwe nkuba enduulu mwe musooka okunziruukirira ng'omuntu yenna omulala yenna ne bw'abeera muganda wange nga twayonka ebbeere limu ne bw'abeera nga nakakanda nzaala tannaba kufuna maloboozi mwe musooka okufuna obubaka neebaza Ugandan community in Sweden bannange mwebale nnyo mwebalire ddala okukkiriza nti mulina muganda wammwe Edi Mezaya akasajja akeekalangaalo ne neebaza bannayuganda mwenna gye muli gye mukubira ebyeyo olumu njogera ebintu ebiyinza okkunyiiza naye nsaba omanye nti bwe gubeera nga gwe mulimu gwe nnina okukola mba nnina okugukola sikikola kubanga nnakukyawa era sikikola kubanga sikwagala naye olw'okubanga gwe mulimu nti ekituufu kibeerenga kituufu sijja kubikkirirangako muntu yenna ku lw'okuba tumanyiganye ku lw'okuba mukwano gwange nsaba ntwala omukisa guno ogw'amazuukira nange nzuukire mu bikolwa byange era nsaba Mukama Katonda annyongere amagezi annyongere obuvumu annyongere obukuumi annyongere obugabirizi ne ntwala omukisa guno okwebaza Mukama Katonda yeebale nnyo okumpa emikwano yeebale nnyo okumpa ab'enganda yeebale nnyo okumpa bakama bange kuba gwe munnayuganda ali eyo bw'ompuliriza obeera muganda wange obeera mwannyinaze bensinga emyaka nze mbeera baaba wammwe ate mmwe aba bakulu bange buli muntu aliyo nga nsinga emyaka obeera mukulu wange bamaama basenga bakojja bataata mwenna gye muli muli bataata bange nsaba ensobi ze mba nkoze muleme kuzitwalanga nga pasono wabula muzitwalenga omuntu yenna omulala bw'aba asobola okukola ensobi olwaleero mazuukira we nkoledde vidiyo eno nsaba munnayuganda yenna asobodde okugifuna agiweereze eri munnayuganda omulala nti ku intaneti kuliko ebintu bingi ebisanyusa ebisesa ebimalako stress naye bw'osalawo n'ogamba nti nze kannyige mpulirize ku Edi Mezaya mukwano nkwebaza naye nsaba onsonyiwe wonna we nali nkoze ensobi ekintu kyonna ekikunyiiza Edi Mezaya ndi wane Sweden mukyala wange Rita abaana baffe Virima ne Jaden tubaagaliza bannayuganda mwenna gye muli amazuukira amalungi ag'omwaka 2019.